Nesimi okubanga ochali nafe akadde ka alipoota embeera y'obudde wano ku UBC TV ng'omwanjuzi nze Juliet Nanteza. Ng'ekiseera ky'enkuba kikyagenda mu maaso bwe tutunya ku kifaananyi ekyakubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera ebyokumakya tulabanga obwengula bwabadde nga bwetadde. Ate bwe tutunuulira ku ekyo ekyakubiddwa olw'eggulo tulabanga ebitundu ebyo eby'omu masekkati awamu n'ebyo eby'omu Karamoja byafunyeyoko ku bire. Nga kino kyavudde ku kunafuwa kwa sserwandulampewo etudde ku guyanja Buyindi awamu ne Atalantika era nga kino kiviiriddeko omukuubo gw'enkuba okusenvula ne gudda mu bugwanjuba bwa Africa nga kino kiviiriddeko enkuba okendeera mu bitundu byaffe. Mu biseera ebyokumakya tusuubira akasana okwaka nga bwe kakuba kuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi okuggyako mu nsozi ez'ekabaale awamu n'ebyo ebitundu ebiriraanye olubalama lw'ennyanja Nalubaale nayo tusuubira okufunayo olufuuyirize. Wabula nga olw'eggulo embeera eno tetugisuubira kukyuka nnyo nga ebitundu ebyo eby'omu kabaale yo tusuubira okufuna olufuuyirize era nga degrees tusuubira okutuuka ku degrees 23. Olwo ebitundu eby'omu bukiikakkono degrees yo tuzisuubira okutuuka ku 29. Ate ebyo eby'omu Karamoja tusuubira enkuba nga mulimu okubwatuka kw'eggulu nga ne degrees tuzisuubira okutuuka ku 30. Olwo ebyo ebiriraanye olubalama lw'ennyanja Nalubaale yo degrees tuzisuubira okubeera ku 27. Bwe tutunuulirako ku bibuga ebimu ku semazinga Africa mu Kigali, Nairobi awamu ne Johannesburg yo tusuubira namutikwa w'enkuba ng'alimu n'okubwatuka kw'eggulu. Ate yo mu Dhaka ne Algiers tusuubirayo ekiddedde nga mu Algiers ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 19. Gwasuubira okutambulako ku bibuga ebimu emitala w'amayanja mu Dubai akasana tukasuubira okwememula nga ebbugu mu budde bw'emisana tulisuubira okutuuka ku degrees 32. Ate yo mu Tokyo tusuubirayo ekiddedde nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 20 mu budde bw'emisana. Olwo yo mu London tusuubirayo ekiddedde era nga ebbugumu mu budde bw'emisana tulisuubira okutuuka ku degrees 17. Ate yo mu New York tusuubirayo akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu ng'era ebbugumu mu budde bw'emisana tulisuubira okubeera wansi nga tulisuubira okutuuka ku degrees 13 zokka. Bye nsobodde okufunirayo olwaleero tulindire n'enkya wano ku UBC TV wokka.